Bw'ajja ng'aleereese ekiguniya eky'enkugguluuta tosooka kumugeya kubanga oyinza okuviiramu awo nga Namubiru ababula emmamba oba okukwatako muli akasasa. Eky'emmomboze bwe kyanyiza ng'obojja era olwaleero twogedde ku kino kye bayita omutima gw'ettaka. Omutima gw'ettaka kino mu bitonde kyakula nga katiko kuba nakyo kimera bumezi nga katiko, kyabya ettaka nga kijja bwe kiba kivaayo wansi, Omuzungu ky'ayita underneath, kyabya ettaka kibeera kimyufu. Ekintu kino oba oguntu guno gw'olaba guliko eddagala eriroga oba eriwonya emmeeme ey'emabega. Emmeeme ey'emabega oyinza okuba tokitegedde, ngeri ya ndwadde ekyenda kiri ekifulumirwamu kivaayo, eyo gye bayita emmeeme ey'emabega. Kale kyakwegendereza nnyo, kibi era oli bwe bakugamba nti yalwala emmeeme ey'emabega kyeraliikiriza, kyeraliikiriza okugizzaayo naye nga okugizzaayo bajjajjaffe baakozesanga ekitiko ekyo. Tukiyita kitiko era mu Buganda kigwa mu butiko naye tekiriibwa wabula olw'okuba kiwunya nnyo ensowera zikyagala nnyo era zikisemberera. Ekintu ekyo mu Luganda era abanaagula ku kitabo Olulasangeye bajja kuzuulira ddala ebikikwatako. Ekintu ekyo tukiyita olujjuliro lwa kirungube era we kibeera kizibu okusanga nga tewaliiwo gaswera oba agasowera ago ge tuyita gakirungube. Gakyettanira okukamala era gakyagala nnyo olw'okuwunya okwo okubi okuva mu kyo. Nze musomesa Munnabusiro, naawe baako ky'oyiga ate okisomese omulala. Ggwe ate munnange babika enjala ate n'obajja emirawo, kola kituufu. Awali akagga wagwana akasumbajjo.